Chechi kulezi. Nani kuzakulabako? Oje kulaba? Kubanga lyo masenga tojja. Nenda kusoko mpe kuyokulya. Soko linde nawe, soko linde mu. Bino si bya kulya. Dadi lichi. Bino. Osanze ndi wano. Ngokora kida. Andi tabula wano. Mzee. Dadi ato. Ato. Chechi kulezi. Yokulya. Kalo laba alinyenze muwalao. Naye kati nawe olimba kwe. Bine pye natakuja wanongenda kukuira wali obunyanya bwange katate kati byo yagala. Bino byo nedagala. Dadi oyo mugobe nawe kakire. Chechi kulezi. Ono mwala wange nawe genda. Tomumanyi. Dadi, tujja kunzo. Dadi nine ensonga endeese. Songa ki? Dadi nine ensonga endeese nganze. Dadi. Ndio nana kunyaniriza. Sina nakubuuza. Sasa okulaba mwana wange, sasa okulaba. Naye mmanyi saagala to oje kungamba simanyi nsonga ki? Dadi nze kubuuza ko nina n'ensonga zange ezindeese gy'oli. Yabizibu. Ne dadi gwenyumira gwe budakika w'empeewo ogamba bizibu bye. Yanjula ensonga. Dadi yanjule nga nyumiridde ng'omuti gw'essimu. Wano waka wange genda oleka akatebe waki. Dadi nange otuyogayiriza. Tugalekera n'okubeera muntu nsonga kyemuleezi. Naye nange. Dadi. Tansoka embuzo osanga abaana bakubyo. Sadalo. Bulungi. Wasiri oti. Bulungi dadi. Dadi nange betebirizira. Weki. Yokutte mugano. Asi mbadde nkebera bukebezi. Mayina yenzi wano gundi eddagala lya mukiira wali nnyanya zange. Kati kano tekasigaddemu kano akadagala. Mzee. Nibaleko mzee. Ngobe fulani tewa. Ono mwala wange soko gende tutani namone. Tani yana mwala wange soko gende. Genda. Wale ogamba ruhi. Nawe wala jinywa. Kati soko peko. Wanga ko wala jimotindi. Soko peko. Oyaga kunogo twa. Sebuta leta ndieko. Eddagala lya nyanya nawe. Nyanya. Leta mvui. Genda. Mama. Ekemu. Dadi. Nina ensonga endeese dadi. Ensonga ki? Dadi ensonga endeese. Nene. Okumanya nene. Ne mama simugambye. Mama simugambye ntambudde ku kyambuzi n'enzija. Mama oto mugambye. Simugambye. Oyagala nzaba abitegeera nzekka. Njagadde kujja kusooka kugamba. Kasate biba bizibu. Nawe dadi. Dadi nga tolya. Nga tolya dadi. Nakugambye byakulya. Ensonga ki soko mu? Dadi ensonga endeese. Ensonga ya mutima. Ensonga ya mutima gukuba uluma mulimu. Nategedde. Televiziyo ngekuleeta wa. Mwana kwega mpute kama mugwa kutu kabutuzi. Dadi nze ebyo bikuntamyako nze ebya ne dadi. Dadi bamwesologa Naita twogeramba. Twogeramba. Taata omula. Omusajja omulimi ku kyalo lusalima ebintu bye bigaana. Kati nze ngenda kugaba sente ezigenda kutwala India. Omutima omanyi sente meka ze basaba. Dadi nawe va mu bikadde. Togamba ngo kimu kibeera kyakutwala India. Ndeka. Ate osanyuka onigiina. Dadi ng'olesa ebizibu ewange. Dadi. Kati gwe bw'oba otunuulira alina omulwadde w'omutima abeera nga nze. Mulwadde w'omutima abeera nga nze. Toli mulwadde. Toka dadi. Ne dadi nawe teeba. Toli mulwadde. Dadi nze siri mulwadde. Damotu. Dadi nsikiriza okuddamu otuule. Gamotuule. Awo badde ozigyeko. Ozigyeko mali kusasanga. Sikola kati sente.
Olaba sente zakwekula bwekozi nawe. Neka dadi kankubuzi. Tonsomesanga. Tonsasanga ko. Oyogera mama okabisasulire. Wangitata. Ya sichenjogedde. Sichenjogedde. Nabe bugambi. Mama oyo yanemesa okusomesa. Nezo nsonga zamwe ngabaza. Yanemesa buli we kwata fizi nga ngenda kuteka kusomero ngagamba togeza. Natekako n'abasomesa n'abagamba oyo talina ku ssomero. Kati okyobola batwasoma. Naye mama yansomesa namala. Kasoko mbuulire yogera ensonga mwana wange. Dadi, nina ensonga endeese ya mutima gukuba wetu. Wetu. Mtu. Ogo kwenyini. Gokuba wetu. Okimanyi tuzira kuzaala. Of course, nkimanyi kikola banzize wano. Naye ngenda nenerabira muwezeza myaka meka. Dadi ya nina emyaka emeka. Sijukira ebiseera ebyo bye twakuzaala nga Dadi sijukira mu biseera ebyo nga tukungula ebijanjaalo. Dadi buli season bakungula ebijanjaalo. Olaba ebyetaana ya jjajjaawo gundi. Dadi nze tongeza ku bafu. Kati jjajjaawo twamuziika leero. Katekeera nga tuzaala. Kati kitegeeza wonna agenda n'otuuka ku ttaana ya muzeeyi oli. N'olaba kati bw'osalako obusazi olunaku Ntaana byejo ogamba dadi nze byetentala saagala bimanya baana. Nze kitegeeza wano binene nnyo. Nze bye siyagala bimanya. mutima. Nsonga zange za mutima. Oze ensonga eyo nga njagala kukakasa nti omwana wange akuze. Dadi nkuze. Kyendowooza oba kyekyo. Dadi kikyolowooza ate mala nga mbumanyi oteeba. Mama wetu mutima Okuba wetu mutima wetu kati tongamba ogenda kundeetera omwana w'obubuzi. Dadi kyekyo bannaye dadi obaleteera. Dadi ono mwana wa kukitundu mwana wa wali naye omwana omwenge omwenge gwakukira omwenge nerabidde okugamba wetusabadde obadde ogamba ntuusawo nembuuza amanya Mzee, omanyi omukazi kiri eri mukumbiro wali nendako. ate omwenge nange okumala mugenzi kiri wali mukumbiro genda soka ogende awe Dadi tesinga okusanyuka. Nze kati nange nkuuse taata ate mwana gwe nakumanya ati ojja kuba mugezi. Nakumanya. Nawe yatutala kigezi. Dadi osanga amagezi gali ga maama. Mama yakuzaala. Dadi gwonzaala. Kati lwaki obadde oyagala kusoma? Anti engeri maama wali eri e Kampala ate kati goli eno mu Sokolo kati mbadde manya amagezi gali ga maama. Sokolo. Dadi tuula nkubulire. Dadi yensonga lwaki nkugambye maama simugambye. Maama simugambye lweyo nsonga. Nga saagala mugamba ko we namugamba agenda kungamba okukola okuteeka eri ewa stepfather wange. Eri ate be bakuzaala. Anti be bansomesa. Be bakusomesa. Just say yagana ng'ani. Naye byonna byajjangamu sente. Byonna byeyajjangamu sente byali byange omanyi. Nze nalina ebibanja bingi. Kati ate ne mbimulekamu. Kati nagula bukusi ebirala wano nagula bukusi. Naye nabikulekera ne ngamba emwanyi biki byonna bikozesa omwana asome. Wanyi? Dadi ngambye nti abagenyi bajja. Abagenyi bajja. Dadi ekirala
Daddy, mami simugambye njagala kuvaano ngende mukubire. N'ekirala teweeralikira ku mukolo kutambula kutya. Abali kutegeka bwe ndeseeyo abali kutegeka. Bategeka. Ndese baliteekawo ettundubaali wabweru. By'omwaka ogujja kati obireeta. Leero kukyala kwanjula. Gwe mwana. Leero. Daddy tofa. Nabo mingambe bulungi. Daddy abantu bali kutegeka mukolo gwa leero. Abantu mukolo gwa leero. Fudde nzirisi. Daddy yagala kufa kati bw'ofasa wazino nze nsigazana. Ye abako bwe bajja ni gwe n'abalaga kitanga. Kati mwana gwe. Sengaawo tanaakubitegeera. Daddy nze by'osooka olindeko ogenda bikwasaganya. Daddy ekirala. Nzizene abafumbi b'emmere. Bazze n'emmere nga nfumbire ddala. Eri wabweru. Eri wabweru bagenda giteeka mu tenti. Ekyokubiri. Nzize n'abagenda okunkolako. Byonna abagenda okukola ku make-up, enviiri, biki byonna. Bonna bali awo. Bonna nzize nabo. Banna. N'abagenda okunyambaza nzize nabo. Mwana ng'okoze kakyapa. Ate n'ebyogula ebintu. Teweeraliikira togenda kukwata wadde ne ku kikumi kyo. Naye okuzaala koloogi. Mwana gwe payi. Kana Daddy nsinga obwala. Olaba n'ensudde okuva eri Kampala n'enzije. Mwana gwe nze namanya tujja kuvaamu omulamu. Bino ebyana byezadde wano bino bisisita byo bino byonna. Byagenda ne byefumbiza. Kati tebirina magezi byagenda kwefumbiza ebisajja ebinywa omwenge. Tebirina magezi era gamba gwe weeka agenda kuvaamu omulamu. Kati